Atemwa tumuka wefube uwo kumala wo bona abetolo de Bobi Wine chadachi ye owanopo na ye yali ya wambibwa drone na atwalibwa wali ku CMI agamba Empiso ezimu ze yawuli denti bazi kuba omukulu Jakana na Duli atemwa tunaye bazi mukuba era kulunaku olwegulo omukulu ono yavayo na nyonyola na gama nti obulamu bwe boli Mumatiga olwensonga nti tachali joli ngabo yali tachalina mirembe ngabo yali obulamu bwe bwakyukira ddala okuva lwe bamukuba Empiso ezo omukulu Motive Kasaga yakakasizza eggwanga nti essaawa yonna atamanyi kikigenda kuddako mu bulamu bwe naye nga ye ng'omuntu tacyeyagala nga bwe yali kino kiddiridde okuba nti abakulu bano basooka ne bakwata mu kukwata ne bakusa mu drone ne bakuba bubi nnyo olumala okukuba obubi nnyo ne bakutwala eyo mu zito kya Chambers ate mwatwera ne bongera okutulugunya bwe bamala obikola olwo ne bavaayo batere bakulete mu kkooti ate mwatu bagenda okubanga abakujjayo basooka kukuba biyise ebyo nga bakugamba nti bagezaako kujjanjaba osobole okubanga otereera ofesinge kkooti naye nga ebintu nga bino kigambibwa okuba nti Empiso zino ze bazze babakuba ate mwatu zirimu embeera etali ntuufu zirimu kanywe okawulire omukulu ono yagambye Empiso ze bamukuba nakati emirembe gye tachaina tachetegera aberawo afunamu kamungulu ze buli sawa tamanyi kiti kituufu ddala era nga kyaddaaki mwatu tusaba ab'ekibiina oba abatwala ekibiina kya nupu ate mwatu bagezeko okubanga omwana ono bamutwala at least wabeewo engeri gy'afunamu medication olw'ensonga nti embeera gy'alimu essaawa yonna ndowooza twalabye ekyatuuse ku Jakana Naduli ate mwatu omukulu okera bukezi ng'okutuse ebintu ng'ebyo eddagala obutuwa nga buno obeera mu zino Empiso babuwa obudde nti kagenda mukolako mu bbanga bwe liti ate mwatu weriggwayo olw'owulire embaga so byebyo abanno potubasaba naddala abatwala ekyo ekibiina bagezeeko okubanga baddukirira omwana oyo Motive Kasaga okubanga bataasa obulamu bwe PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.